Omulayo wa mulonji nyenza nnyo kweranga uche komite ku Bukedde TV program Ekitibwa kya Buganda eranga tutina mwami Josh Mayanja Nkangi utawo mulide nga Ekitibwa Josh Mayanja Nkangi atulambulide ebyafayo bya Uganda ne Buganda okutwalira wamo naye kankuze yeri omwami Josh Mayanja Nkangi abelenga atwalira dala maso Ekitibwa nze nkuze mpulira Mayiro akenda naye kekali wako sebo Mayiro akenda Ndagano ni yoruenda Mizata nikira Mayiro akenda kaka Bakari kanda kaka Buganda Mayiro akenda Zalimu ni vichari vya government Akenda Kataku mkendo umu Mbaji jezimu Sino za kawaka nga kawaka Sino za abuwa kawaka So si kawaka Nenga za abuwa kawaka Sino za abami ba kawaka Walio kwa wanga ugamba bobila katikilo wawa sanza Tukutegele wevi tiyeni Zavu umu Zonyo na akenda Mayiro akenda kisinga bisinga vya liya government ya Buganda Masaza, takali ya kawaka Nga kawaka mbua muntu Wevi tiyeni Kaino wevi tiyeni wevi tiyeni tunayenga Bwechi bali baga la kufuga Uliya kulimba kila Baga la kufuga bangeleza kuweza matuari Olivani bafuneyo byobugaga ufiye fana we bityo. Kontrole chekitalo. Tebajja mu 1999 Nabakole endagano y'olwenda. Bavana mu nkaga mu ebi 1999 nkaga mu meka. Nga tewonti wakoze okolero lyango ye. Oba magana tulaba kizi. Si kubata kizi atata baba bamala okufuga. Kole endagano y'olwenda. Nebabona ettaka wana lyabwe ne bafuna ne bayita crown. Ne abangereza bafuna beta crown rakambe taka mu Uganda wano elya queen we Bungereza. Nosobola okulira ke ebyabo. Mayiro ne ziba yakira abaganda ne kabaka n'obwakabaka. Nekyo kugamba kiki. Emyaka egyo gyonna mukumanya kwa. Tewateka wano factory name. Ekola ngo ezo. Obo lyawe bitonisibwa te byali. Kankubulire nno. Mayiro kye bakola. Mulime pamba. Nanze limu nabudu, mbati mwini wana wakitange, tuli mapamba, abatesewe watu. Wabali mapamba, manji ba mtu wananga, Manchester, Bungereza. Mfaktoreza haba ziko ya ngoi, nga wako miyawe nga fenga tukula. Bali iwa wade, mili mwa, abeo wakwe, tukutake de. Hali wawasasula. Wawasasula nga siganyi, neche ngamba. Bonga tewagala, kino kuchijamu. Batuko miyawali kulimabuli miko wako, tuwaita raw materials. Oba wawo chewana jamu ya ngoi. Boche bali bwagala matwale kufuna mu byakozesa ifana binti. Ekitibwa Mayiro akenda. Kicho kaba kati ya mikono ya Buganda okubera nga tukabanja. Kaga mukaga. Checha bila. Kaga mukaga Dr. Bote bwalumba lubiri. Sekabaka navako nagenda mbwanga musi. Obote na jeo government ya Buganda. Bwagijjawo najifuwaye nga bwayagala. Tegede baba. Yalina minister wa baita regional administration. Afuga ebitundu obutundu. Yuliko abanga bajifuka Buganda ngefuga kuva Mengo. Mundagane nkaka mwebi. Tegede baba constitution. Ono bwatuka nagisazaamu. Nagama noba kabaka tewakyali. Tegede baba nabuwera. Neekye kitalo yaga. Oba kabaka we Buganda ye mubi. N'abaganda be babi. Lwaki ajjawo kyabazinga obusoga. Lwaki ajjawo bukama bw'ettooro. Lwaki ajjawo Yaina kyayagala kirala. Nkulaba kweyanga ye muntu ayagala. Ndi bw'ayasimula ng'ali Kampala. Abeeka baali bakwatibwa ssenyiga. Okirabi. Waliwo ebintu ebyo. Ebireetebwa. Naye nebyo bikyawudde bafaanayi bati. So. Najjawo ettaka. Kuba tayagala Kabaka mu Buganda. Ne gavumenti ya Kabaka agiggyewo. Tegede baba, nebo buuza baka baka yali omubi, abettolo bakola ki? Abebusoga bakola ki? Obo yawo yalayagala kwenkanyankanya nti Abaganda baleke kunyiga nti owaabwe bajjawo yekka. Obo yawo naye, bekyendaba. Ebintu bino ebyekitiibwa bino byamukolangako nti bitya. Obutafaana Abangereza babajjako.
yokole ndakano zabezolo zolukumo ngulira batevu ebazi kola nabaleta abalozi ufono swahili swahili ba governor abo governor yabange governor yabange itebe na jio bali mmoto kwa wako huo itebe na tuke Kampala wali na dayo aise na jana Nkungi wali omuchara alima na amulaba mkazi wa mugano genda bado sigaye genda genda omukazi tamukubidde engalo takoze ekigenda kabaka naava mu lubiri wali omukazi naafukamira kulaba baba yebo nga bangereza tigibaluma njagala ekitiibwa kyayo kwini ejo kimpa ebungereza eri baganda bajeemye nedda oba tebajeemye bamusolo bagumba bagumba nga yesirika oba tebwajja oba tebwajja ebigaba bino ebyobutakubirwa ngalo ebimutabula kale baba mulundi gumu mukiseera ekyo nali nkaaga mu ebiri nali minisita mu gavumenti y'obuti bandi awo omu ku bannaffe bali twajja gavumenti twajja bibiina bibiri UPC Uganda People's Congress tekya obote ne kabaka yekka tebali bakabaka yekka twajjawo ninga birimbana bwe tujja bamu bannaffe awo ne basala amadiira nga bayigamba ne bamu kabaka yekka ne bagenda muki kakati mbandi awo omu ku bo tegena nga gwe Mayanja Nkangi kwanza aha wandi agadde tya okufuga abantu nga takutegeera omugamba nti ogamba ki nti prime minister wa yakyali tanda abakyala yagala nti abaganda tebamutegeera nalwo kuba yali kubagamba kakati wambuulira muganda minisita naye yasala okuva mukimu kabaka eka nagenda mu UPC bwajjana ngamba ebigambo ebyo saamuddamu kuba namanya ayagala kunjako wali abigambo nagenda waitawo sabiiti ngezi ibingira Grace yali minisita wegamateeka sajja yi mulankole era mulangira wenkole nagenda ngana Mayanja Nkangi prime minister agamba opoti simusanyufu tiwaki ndi mba Abaganda tebamutegeera amungereka ali kuginisha mayanchi yoyo kinayeze namugambye bagamba nze namugambye singa Mutesa ze lango kwayo lyali mulango guko wanditegedde kino kikulumira bwerere kikatuwa kubanga oli mu Buganda nabi kyebabagira ki kakati kino kitegeeza baali yali agamba ki otamutegeera baali tetumuwa misolo twali tetumuwa misolo twali tujeemye lwaki yali agamba tumutegeera kindabikira bwe kityo Mutesa yamaze okufuuka president bweyabanga ajja 1996 bweyabanga ajja mu paalamenti abantu wali olukiiko lwebagenda kutunga omuli ali katwe kabaka president omuwulira ali luddawa ajja sabasajja natuuka ku ki paalamenti nayingira olwo bote bwebajja bweyajja ng'atambula bwati otegedde n'atuuka wali ku madaala gaki ngabatunonya bamutuddeko kakati ekyo nemukulaba kwange kyekyamulumanga bano tebantegeera bala bakutegeere batebakumye musolo kyekyeŋŋamba bajeemye tebajeemye musolo tebaguwa baguwa kiki kyogamba tebakutegeera byebiro bino nina ebyobugagga omanyikiddwa obulungi omuli ensozi omuli ebibira obaoliawo n'ennyanja ebintu ebyoza mu ndagaano y'olwenda byali kusigala ku saidi ya Buganda byasigala ku saidi ya Bungereza sijja kukiroza bena naye baba ngeze kyebakole gamba ng'ebibira ebyomwe binene babitwala tiket naye balekawo ettaka abantu baagala okulimira nibalizabiddebibatyo baabikola be batyo naye simanyi waliwo bebamanyi nti singa waliwo bebamanyi nti waliwo amafuta ag'omuntu osanga tebandi waddewo baganda naye bwe biti ebyo naye era nnyaffeaddebobasbaibaliza lyali lyaffe Buganda bano kubajja baagisiŋŋaana kiki nga bwakabaka etteeka lyonna li wansi wa kabaka n'abatakawa kibe kiri bano ebajja kubanga kati ffe tufuga ne beesalirako mu ndagaano y'olwenda naffe tututteko ku eryo ebya Buganda ekyali lyabo
Nechi akitalo. Oimo otie wungeza mailo nga kakago kubwana. Mefuga Abaganda. Mujuzi. We mutawana gubaitaka colonialism. Wa matuare. Hey. Kabake mabegeiri ngu Buganda bubwe. Chivora wa wafuga na mutaka mwantikira hati alidyo Buganda. Ya fuga government ye. Nene territory ye. Kutake tibaba. Na ye. Chiawela angamudu wangu. Alonda wangu. Katikiro kabaka wewe. Tutake ndi kweno olubiri. Gena mjirechi onkole kutukia mjiru wansi. Kati hawa, kati wana kujama ilo zino, za hawa angeleza zivaleta. Yabawa angeli nangani, mitungu. Kwa taka gwenda gwenda vile, niwawela hawa angi, niwawela hivyari na ufana wivati. Icho mechari, kino chivaleta mayo kino zichindo oza, baki jakimu nungereza, tuwa pima, yali lukumulu savu mungaga. Mbiza mbailo. Checho. Toyanza nyo seba uwe chitiwa. Umrawi wa Bukedde TV. Buti utambude ngatubade na uwechitiwa Josh Mayanja Nkangi atunyonyode bintu bingi nyo otegedde Buganda yali etya atina wakufuka Uganda etaka jatandika litya otuwa Mayiro akenda Mayiro zo zatandika zitya bibadde bingi saga yate kubiddamu chensubira nti oize mwe bintu bingi omundi kuno saga nyo tugende wala njaga tukome wano tusinkane sabisteja naye kusabisteja tujja kubira tweyongerayo matunulira ensonga yetaka biche vya didida, batu diza vya hapa, vya pachili batu diza, wana biliwa vya sigarayo. Vyo natu kena bimanya mpuglamu wafe inadako. Junyu sadati gemanya, nganza sigarito kuweleza programu eno. Usinkane sabiteja, sawa sajakawaka awangare.